Nkulakulana ensonga z'ebyeddiini n'omwoyo sako ne sayansi banja baze bakyusa ensi aboogedde ebigambo batulese tuli bannakyebuuza nakyeddamu ng'omutontomi ensonga z'ebyafaayo tuziteekateeka ne tuzireeta buli Lwakusatu tukwebaza nnyo okutulaba tovanga ku Star TV y'abannansi eyogera olulimi Oluganda. Nobody should think that what is happening today or what has been happening in the last few days is a mere change of guard. I think this is a fundamental change in the politics of our country. We are KCM. In October 1972, the British High Commissioner was asked to leave Uganda after he was accused of spreading malicious propaganda. This prompted Britain to cancel a £10 million development plan. We are KCM. The country were also reduced to the acting High Commissioner level. The hopes of resuming the British Musana tomu kwatire salanga kulembere sero tabalimba bamuliza mukolekesera joko tabasajja banna joko mukolekesera joko tayagenda banna joko mukolekesera joko tabakyala n'abaana mukolekesera joko tabakulu n'abaana joko Mukoma sikini nomutosa mu nnyumba bambe balidde ku munnyo anywedde n'ekyayi ayagala kireta mazima yakola kyasanyanini yakola ekyobuzira olukokobe ng'olwo nalufijako mukolekesera jokota sera jokota mukolekesera jokota takyadda bannange sera jokota Former associate who managed to escape his Banno kumubuuza ekyokukola laba yaboggoka ng'embwa nekyalaga talaba agenda kakasa mukolekesera jokota sera jokota mukolekesera jokota takyadda bannange sera jokota bambe bwe yatuuka gye yalage wa Muzeeyi Kenyatta mutabalimba naye nno yamugobesa nkaaga nti tontabulira nsi eno kwe kukyusa n'agenda ew'omukokolo omulala mukolekesera jokota sera jokota mukolekesera jokota takyadda bannange sera jokota mukolekesera jokota sera jokota bannange ebintu ebimu binyuma era odda bisesa tabalimba laba omusajja bamulekese emmotoka bamulekese sente byali bimwewanya mazima bamulekese omukazi bamulekese abantu wabula yagenda nammindi n'amalibu ge mukolekesera jokota sera jokota mukolekesera jokota sera jokota uno tuyozayoza ensi eno mmwe mukulika abange sitaani w'ensi eno mukoleke masikini omutemuka engo asika n'abalaba bambi kabonebona kirabe alifa bubi baba okay bye bye mukolekesera jokota sera jokota mukolekesera jokota takyadda bannange sera jokota mukolekesera jokota sera jokota okumanya kyayiwese eno nga sirimba bannange basajja bannange
enyimbe twazimwabizawulira ngeno n'ebivulo twesa otabalimba laba abalala twamusiikizanga mbwa n'abalala pusi kyokka takyadda bannange ekyembakakasa mukoleke sebajjokota sebajjokota mukoleke sebajjokota takyadda bannange sebajjokota. We are KCM. Okay, kale eddakiika ziri 10 ezakayita ku ssaawa 2 ez'ekiro kya leero. Mbaanirizaako nnyo abali ku mukutu guno Star TV ate era mbeebaza gye muwangalira okutulaba ku bugazi bw'ensi eno obuwulira olulimi Oluganda oba oliawo n'olutali Luganda naye nga mutulaba. Mbaaniriza nnyo ate era njagala okwebaza Katonda ayongera okutuwa ebiwulungujja eby'enkuba kubanga tumaze akaseera nga tuyaayana nti oba oliawo tufuneyo ebiwe ebiwera ensi eddemu ate okunyikira tusobole okutambula. Bigambo bwe bitwe bitambudde mmanyi bulungi nti abamu muli mujjaamu kaakano mutematema empende ez'okutuuka eka ate abalala mulika program mujootabuliro waliwo abali ku mikutu egy'enjawulo ejja Afromobile naddala mikono gyaffe abali ebweru w'amawanga eyo mutera okutugamba nti mutulaba ng'emikutu ng'egya Airtel TV emikutu mingi egiri ku lubunamitala nga mutulabira okwo. Twagala nnyo okubeebaza mwenna abatulabira ku mikutu egy'enjawulo ate ne gino egisasulwa n'egy'obwereere free to air. Nze muzzukulu wa Mutesaasire Bukesa Butambala Alfred Sembajjwe abaaniriza olwaleero mu programu eno ey'ebyafaayo. Akayimba kensoosezza bakayita Sserwajja Okoota. Akayimba ako ka byafaayo, kayimba ako kyenkakasa abantu batono nnyo abakuba ennyimba z'akadongo kamu abakalina. Ndowooza abaana babakalina abasinga Radio Uganda eno Star FM eyo erina ennyimba ezo naye simanyi oba zikubwa. Nja kubuuza ku muganda wange mukulu Ssemwanga ambulira oba zikubwa. In fact waliwo ne mukwano gwange yankubidde n'ambuuza nti ku Star FM okwedda Paulo Kafero yakolakokko nze nga sibimanyi nti yakolakokko ne kuwono ku Radio Uganda mbu yagenda n'akuba akayimba akaali kawaana Radio Uganda. Yakuba endongonzi bunyo ojja kampasalo nga akayimba ako olina okukanoonya akayivu eyo mubirina ebintu ebyo nti yakuba endongonzi bunyo n'ateekamu n'ebigambo nti waliwo baana abagenda beerogoza mbuziri simanya mbu ffe tukulembera endala ne zikwebera. Kakayimba gye kali ako njagala kawulirako sikawulirangako naye munnabyafaayo omuyaŋŋambye nti gye kali Radio Uganda oba Star FM yakubanga nnyo ffe tukiyita sigini kya tuni oba jingo oba biki mu lulimi lwaffe olw'amawulire. Kakati ennyimba nnyingi wano ku Radio Uganda ziteekeddwa okubanga weeziri ku Star FM. Kyemmanyi obulungi nti muzikubira abantu ne baziwuliriza. Kati akayimba ako kenkulembeza bakayita Sserwajja Okoota kayimbibwa omugenzi nguli Paul Damulira. Paul Damulira yayimba nnyo bannange. Kyovula nze ebiseera ebisinga nsisinkana okusombozebwa kw'amaanyi okumatizibwa nti waliwo kadongo kamu wano mu programu ze bakuba balimba naddala aba radio bakuba abayimbi bana ebigambo ne boogera mutwalo. Kakati abayimbi bana buli muyimbi n'akaveera kakati oyo yabaddeko egindi ng'asubula empumumpu ebigambo ne bibeera bingi so ng'ennyimba we ziri ez'okkuba. Olinaako okubira abayimbi bana bw'atakubira basudde nakafeero talinayo omuyimbi bulala gw'amanyi mu bali ab'emabega naye abasajja baayimba baali bangi abaayimba ennyo ba Fred Kanyike ba Masagazi ba Peterson Mutebi kale ayinza okubanga yali tayimba nnyo kadongo kamu n'ennyimba gye ziri ez'edda ez'amaanyi. Paulo Damulira abajjukira ennyo ekibiina ekya Peaking abajjukira ennyo ebibiina ebyo byalimu in fact Peaking yalimu abasajja nga ba Wile Mukabi ate okubanga yalimuko yogera kuba Amiri Sengendo yayimba nnyo. Amiri Sengendo yagenda n'akuba akayimba ke bayita ekibanja ye ani kuffe atayagala kuva mu bupangisa ekibanja kayimba kalungi. Amiri Sengendo yagenda n'akuba akayimba ewaffe Luweero gombolola zirobwe waliyo omusajja erinnya ly'ekidende akayimba kaali kakambwe naye bakamugobya emisinde era tekalikodingibwa nnyo naye baddiikula ne beerondera embazi mu luyiira ne bakuba ne bakuŋŋanya ssente ku byalo. Ne Paulo Damulira muleese ku dakika zino 14 nga njagala twefumitirize kayimba ako yayimba nnyo. Y'omu ku bayimbi abasooka ddala okuyimba
nga Obote yakatwalibwa mu 7 ogumu. Obote bwagobaganyizibwa abayimbi bangi bayimba. Sebadduka n'ayimba Seruka Mama Yute, ono Paulo Damule n'akuba Serwajja Okoota. Bangi, in fact, nina ennyimba eziwererako ddala, ziwerera ddala ndowooza nga 8. Kumbe buli muyimbi ayimba ku Obote ng'amuvuma. Abayimbi abasinga bayimba ku Obote ng'amuvuma. Naye Obote bwe yakomawo mu gy'ekinaana, emisinde gye badduka. Emisinde gye badduka gyali mizibu. N'abasinga battibwa. Era Paulo Damuliro yattibwa bubi nnyo. Baamutematema bambi n'afa mu mbeera enzibu ennyo. Ebigambo ebyo bye bikulembedde. Ssemwanga, tandikira. Neeyanze nnyo mukadde wange olw'ennyanjula ennungi. Pozi nange okutandikira kayimba ako tojja kutunenya nnyo nti ffe aba Star FM oba Radio Uganda ennyimba ng'ezo tetuzikuba. Tetuzikuba lwa nsonga tuli bantu bakulu. Ate ekimu gavumenti eno eya movement kye yajja nakyo ye reconciliation kwe kutabagana. Kati bw'okuba akayimba ako noyita ku Uganda House enkeera abasajja abo bolaba wadde bakaddiye bakulaba bubi. Kati abakulu bano ba Honorable Akena alina ne Minisita Mulamba mu cabinet n'awulira nga Sezaala nti baamusikiza nga mbwa, baamusikiza nga mbwa. Awulidde tekiraga buntu bulamu naye bw'oba oyagadde okyalako eka n'enkuyimbisirizaamu oba oyagala kutani tebo oba kuki n'owuliriza naye nga y'ensonga lwaki ennyimba ezo tetwagala nnyo zikola ki zikuba kubanga zaava mu kuvuma. Oluyimba olwo lwavuma nnyo oluyimba lwa Gerald Mukasa bannayuganda twebaza omutonzi lwalaga wala nnyo. Kati ennyimba ng'ezo tugenda ne tuzireka naye alhamdulillah okwo kwonna kyali kiraga nti wano mukadde waffe Dr. Milton Obote mu Buganda wano teyeeyisaawo bulungi. Era n'akamu ku bubonero obulaga nti Dr. Milton Obote wano teyeeyisizaawo bulungi era yayitangamu lukwakwayo misinde. Emmotoka ze ezimutwala wano tezaasoobanga nga bw'olaba abakulembeze abaddako oba ono mukama waffe wolaba nti waliwo ekiseera abantu baatuulanga mu makubo obwana ne busala oluguudo nga bugenderera okumukola ki ayimirire boogereko. Naye twalina omwami ekatwe wano eyali akulira yunivasite eyo ey'ekatwe erinnya linvudde mu mutwe Haji waffe oyo Musa Bode. Kati ye nga ayagala nakula namabulannami ate nga ziyimirira era nga ziyimirira sibyakujemba okwo nnaku zino ani akugambye oyimirire wa. Kale nno nti olunaku bwe lukya kuba tewali wano mu Buganda yakisuubira nti ayinza okudda nti kiki nti Obote ayinza okuvaawo naye olunaku olwo lwa Mande 25 January 1971 alhamdulillah ataaliwo ndowooza taliraba ku ssanyu lya Muganda. Mpozi eddala lyajja mwami Museveni ono akoze eki awambi naye ekyali mu nsi ekyali mu Buganda ku 25 January 1971 kyali kintu kirala nnyo kuba okwo kwabya ennyimbe baakululanga ebiteteme baasala embuzi baakola ki kugamba nga buli kabuga wootuuka kukyakyanca. Ne bannaffe Abayisirayiri n'Abangereza nabo bajja nabo ne beetaba mu nkuuka. Kale ekintu ne kikola ki ne kiba ky'amaanyi. Naye munnange ebyembi bwe wayita emyaka 8 ate gwe baali bagambye nti tagenda kudda. Era waliwo n'omuyimbi yayimbye dda nti tayinza kudda n'alayira olimba ndulina era bamuyita Fred Kabuye. Lwalikoma walayira jjajjaawe Kabaka Kintu. Yalayira jjajjaawe nti waddira ye wakiri okufa. Lwalikomawo ng'agamba Kabaka Kintu lwalikomawo n'Obote alikola ki lwalidda naye tekyatuukirira emyaka 8
mu mwaka kizitiki kyali 8 mu gwokutaano. Mutaka n'akola ki? N'akoma ku butaka. Awo ne bibakalira ku ki? Ku matama. Ne bibakalira ku matama. Abeekweka ne beekweka, abayingira obufaaza ne babuyingira, abeebika ne beebika, abeeyabiza ennyimbe ne bazeeyabiza, bwe bityo. Naye ensi yagenda etereera mpola mpola. Damulira yafa ati oyo? Damulira oyo kigambibwa waliwo version bbiri, nti waliwo embeera eyali ekyengeraawo oba waali amaka ge simanyi bulungi, naye nti lumu akawungeezi kamu abantu ng'era bw'omanyi baali beenywera kabisi. Kakati ne wajjawo engeri y'obubbi. Kakati bagamba nti omubbi oyo abantu be baba bamugoba, na bano Damulira be yali atudde nabo ne basituka okukola ki? Okugoba. Kakati ndowooza ye Damulira n'adireyinga. Kakati mu kudireyinga okwo we wajjira omusirikale. Kakati omusirikale bw'awulira ensasagge ate agenda okulaba nga Damulira ono yeesudde akabanga ku bali. Kakati ye n'alowooza nti Damulira ono ye muki? Ye mubbi. Kakati kwa kumukuba amasasi, era bagamba nti yagwa mu fulejje, naye olw'embeera nti yali mbi n'amalamu ennaku nga 2 oba 3. Eyo ye version esooka. Ate abalala bagamba nti just yafa bufiire, embeera eno ey'ekitta bantu, yagwa mu basirikale ne bakola ki? Ne batemaatema. Kale kwezi 2, naye ng'eri esooka eri yesinga okukakasibwa. Bw'atyo munnaffe oyo omu ku batandisi b'ekibiina ky'abakadongo kamu, Kadongo Kamu and Culture Company, yali ne bannaabo ba Christopher Badamulira, ba Christopher Sebadduka, Badani Mugulaabo, ba Matiya Kakumirizi, naye nga yali musanyusa w'abantu. Bw'atyo bwe yakola ki? Bwe yagenda. Kakati abantu tubabuulira ebigambo ebyo kubanga tukimanyi temina gigenda kubijja. Ekyokubiri ndowooza ensi eno eyige, oba ekyafaayo kibi oba kirungi, kisigala kyafaayo kubanga kyaliwo. Kakati temututeeka ku kalabba kugamba nti olimbuula okubi lwaki. Basajja babiyimba byaliwo. Ate ago ge mazima. Abazungu ababeera ewaabwe eyo tebalina kalungi ke boogera nga bwe biri bwe babireeta. Ate ffe obuzibu bwe tulina wano eno twagala okwebalama amazima n'ebyaliwo tubiyigireko era tubiwandiikeko, tubeere objective. Ebyafaayo tulina bupezi kutuula wansi ne tukola omuzungu kyayita self brutal criticism. Twekube mu kifuba tugambe nti naye kino ekyakolebwa abayimbi kyabatuusawo. Abayimbi abaliwo olwaleero bakimanye nti bw'oyimba ng'olokota gavumenti olw'okuba egenze kiyinza okufaanana ng'ekyaliwo, kuba waliwo abayimbi bangi abatakimanye nti kyaliwoko. Naye nina essuubi nti ebyo biyinza okuba nga tebikyadda, kuba n'olwaleero waliwo ababiyimba ate bakuba obukipa ku stage tebalyogerwako gye bujja. Mpozzi naye kati bino ebyokuyimba owulira ennyimba Mutaka w'Eggomba, biki ebyo bwe bityo bayimbayimba n'ebikola ebyo simanyi muka kitaffe mu biki ebyo. Ogenda okutunuulira ennyo tekyalinnya alina budde obwo budda ku gavumenti kukolokota kuvuunula nnyimba ezo makulu. Tekyali nnyo, naye nga luli okuyimba oluyimba bamala kulusunsula. Era kyova olaba nti ono mukwano gwo Solala nakulaba mukyazako mukulu Dani bwe yayimba enkomerero. Kati ffe abaali abaana abato baatutwala eyo emiranamiro w'ebibanja. Lwaki olwo? Anti waliwo yataputa nga bagamba nti enkomerero eri kumpi, oba Sir Edward Muteesa akomewo. Kugamba nga bwe kyatuuka mu State House tekyali ki? Tekyali kirungi. Kati waliwo ekika kya sabbuuni by then bamuyitanga Saafi. Kati nga kalango kagamba nti bwana Saafi agguse. Kati ne bakataputa bubi nga bagamba nti Saafi bategeeza Sir Edward Muteesa. Kati akalango ako baakajja ne kuki? Ne ku TV. Baakajja ku radio. Lwa kintu ekyo Saafi
ate nga kiri kyali SURF ate nga sa kikoma ku SIR ni kugamba ebintu bwe bityo byaliwoko naye olwaleero fe abazze batunuulira ebintu ebyo tulaba nti ensekuzi si kukula naye ensi ekyuse. kakati tujja kola programu muganda wange nga twogera ku nnyimba waliwo ennyimba ez'ebyafaayo nyingi. Omuyimba olwomuyimbi bamuyita Matiya Kyakamala yayimba oluyimba nga bagenze ebweru eyo olaba bagendako e North Korea eyo olaba bagendako e Korea olaba bagendako e Germany. Abayimbi bangi bagenda ebweru ne badda ba Vincent Muwonge. Olwo n'omuyimbi gwe njagala twogereko mu maaso bamuyita Matiya Kakumirizi. Matiya Kakumirizi yayimba akayimba akabenje olwo akabenje akafiiramu akasaasinza okubeerako ebyafaayo wano mu Uganda ak'amaanyi ennyo nti owa baasi nga zaakajjeeze zaali embi ennyo ku biseera by'obote yali asala ow'ebikajjo ate waliwo yavaamu oluyimba olwo ndowooza olumanyi bulungi akabenje ndowooza kaali ebwekule bamubenda eyo oba luddawo eyo akayimba ako kalina ndikaleeta tulikoogerako mu maaso inshallah naye nga Kakumirizi bagamba nti lubaale w'omulamu tasamirwa naye ng'oyo akyaliwo gwali mulamu nja kumunoonya kati waliwo n'omuyimbi omulala yayimba ku mugga Mayanja okayimanya akayimba ako ogwaleeta emiti Mayanja n'ogamba bali boogera ludda wano ku lwegundi ku lwebusunju wane ew'omugenzi Mikka ew'omugenzi bamuyitaani erinnya nange mukadde waffe ono munnamakolero mu Rwanda. So ebigambo bingi tujja kubireeta omwami oyo nakoma omulaba ng'ali mu owino yayimba kayimba bamuyitanga Mamba Tefattama was it 67 kati nga byalinga bino biwalaba ebyajjuza ebyembaale mazzi gajja buzzi ne gatwala buli kiramu era naye agamba nti mwavaamu ekkejje lyamutomera ennyindo katono ekuukeko era yamala emulaga awo ebbanka ng'apookya. So ennyimba nnyingi wano singa otakula ennyimba ezo ebyafaayo bingi ebiri mu nnyimba bye tutayinza kumalayo singa tutandika okubyogerako. Olwaleero tugenda kwongereza ku mboozi gye twanyuma omulundi guli tukyali ku bukulembeze bwa General Idi Amin Dada. Wiiki ewedde twasensera nnyo ku ngeri abayindi n'Abayisirayiri gye baafumulwamu okuva mu Uganda n'ebiragiro bwe byali. Olwaleero emyaka nga gitambudde twayitako wali ne tugamba nti mu 75 Uganda ekyaza OAU omulundi ndowooza gwali gwakubiri ogwo ku mulembe gwa Idi Amin Dada gwe gwali gusooka naye mu 75 kati mu 75 bwe tumalako awo tuyingira 76 ennyonyi ewambibwa nga yaliko bannansi b'eggwanga b'amawanga abawera okwaliko ndowooza Abangereza Abafalansa n'Abajamani ndowooza bali bawere ddala nga bangi n'Abayisirayiri okusinga abo baazaala kakyali inaanenuka era obulumbaganyo obwali wano byetugenda okwogerako olwadde mu dakiika ezisigalidde tunyumye tumanye ki ekyaliwo n'obukakafu bw'ensonga si bya firimu bye batugamba nti bajja wano ne bakola ekikomando ne baddayo bonna nga balamu baafa kyenjagala okukakasa baafa omukulembeze akulembedde olutalo wafiira amanya emirambo giwere gye bagifudde naye nga womanyi abazungu bo bawandiika birungi nga firimu bwebeera tugende mu maaso kaakati ebintu bino nze mbyogeranga omuntu eyali ategeeramu naye nga mbeera mu kyalo kuba bino bwoba obyagala ennyo olina bibuuza bannantebe ate bo bye baalaba ekiri extra naye nga okutwalira awamu nti okulumbibwa kw'entebe kyekyali ekitikkiro climax ekyakaleega bikya akaali wakati wa Uganda ne Isirayiri nga kava ku nnyonyi ennyonyi yali ya Bufalansa waziti esate kakati nga yali eyolekedde lwe Bufalansa era linga bwe nakutegeeza abamu bagamba nti ennyonyi eyo yazungana mu mawanga naye nga buli weegenda bagenda bagikola ki bagenda bagigoba kakati ye Field Marshal Idi Amin kyeyeekwasa nti ennyonyi eyo ye yakikola lwa mwoyo gwa Bwasseruganda ng'ejja kusiriirira mu ki mu bwengula naye olw'okuba nti omuswayiri akiyita muwongo emyaka egyo 10 that decade ey'omusanvu emyaka gy'ensanvu gyalimu ebikolwa eby'obutujju n'ekiwamba nnyonyi bingi n'enkolagana Pulezidenti Amin gye yalina n'Abawarabu n'Abapalesitayini b'Abayisirayiri kyabawavamiiri endowooza
nti yeekobaana nabo bawambe ki bawambe ennyonyi eyo kakati ye okusinziira ku njogera ye yalowoozanga nti wajja kubaawo olunaku batuule ku mmeeza bakole ki bakkaanye nabali boogere kye baagala era batugamba nti ennyonyi eyo ndoza yaserengesebwa ku kisaawe ekikadde nga balinda enteeseganya ezitaakola ki ezitaabaawo kakati ekiri ekyo lwe batulumba luli nakugamba nti Amini yali atutebwa ssentebe ng'obwa ssentebe we ekisanja kye kiweddeko atwalidde munne owa Mauritius erinnya sekyalijjukira bulungi kakati nabo lwe bakola ki ate ng'ekibi nti intelligence ya Uganda yali tekola kubanga abasajja abo Abayisirayiri bajja rihaso yenna bamukolera Nairobi owulidde ne beeteekateeka kubanga ekisaawe ky'Entebbe baali bamanyiwo bulungi bingi nti be baakola ekisaawe ekyo ekipya ekisaawe ky'ennyonyi ekyo ekipya kakati nga buli kifo kyonna Entebbe baali bakimanyi bulungi naye ne bajja e Kenya awo ne bakola lihaasi ne beetegeka bulungi okulaba engeri gye banaakola ki gye banaalumbamu kakati oba baateekateeka nti Amini amale kwetegula nga baakiketta baakimanya oba kakisa kabakwata bukwasi ffe bannakyalo tetwakola ki soka tuddeko katono nnyo emabega twogerera mu biseera eby'emyaka egy'ensanvu era tugambye abantu nti mu kiseera ekyo obutujju bwali bubanudde okutandikira mu butujju obwakolebwa mu 72 emyoni ki bw'oyogerako eri mu mpaka za Olympics obutujju bw'ekikanga ekyo kubanga ebibiina kakati waliwo nga PLO Palestinian Liberation Organization ekyo kyali ky'Abapalestine Yasser Arafat waliwo banafa ba Black September ekyo nakyo kyali kintu kyali kyabulabe nnyo waliwo n'abafata era nabo ba Yasser Arafat abo era nakugamba nti mu biseera ebyo waliwo omusajja yali w'amaanyi nnyo mu kampuni eyo ekola Benz Hans Martin Slayer baamuwamba oyogera ku kampuni ekola Benz Daimler AG e Germany ate Benz ziri mmeka era yi Daimler AG eyo naye omusajja oyo baamuwamba era ndoza ku nkomerero baakola ki baamutta naye nga bamubonyaabonyezza nnyo kakati ebibiina ebyo byali bingi n'ebirala nabiki n'ebirala soka twogera ku kuzuukuka kw'ebibiina ebyo ezimu ku nsonga ndowooza zaali zifa ku kutondebwawo kwa Isirayiri mu Palestine ndowooza ekyo kyali ki y'ensonga ezimu ku nkulu ezaali zitondesezaawo abannalukalala abo nga bagamba nti Abisirayiri balina okugenda waliwo n'ensonga endala bo nga bwe bakola ki bo nga bwe bamanyi naye nga kino ekya Palestine n'Abayisirayiri togaana nti nno tekyali ku mwanjo kakati nga aba Hezbollah Abapalestine abo bwe batyo naye nga te Isirayiri yali erina amaanyi mangi awulidde bingi nti nno Isirayiri muganda waki muganda wa Amerika kakati bo kyebakola kudda mu bikolwa ebyo byakitujju kuzinduukiriza bwe batta bwe badduka bwe bakola ki bwe bityo embeera bwe bawamba bwe basaba nti tuwambye omu mutuwe mutwalo abaakwatibwa kakati bwe bityo bwe byali so tukomyewo waneeno kakati bakola ki tukomye ku kiwali tukomye wali eri nti Idi Amin oba baali bakibaze nti nanaaba agenze kakati ettumbi eryo ate ye waakomerawo ekintu wekyedomolerawa Entebbe naye ekyomukisa omulungi nti yasanga kikoze eki yasanga kiwedde nga nabalina okugenda bagenze kakati bano abaffe baava mu bibinja simanyi oba ekibinja ky'Entebbe kyali ki oba kyali kiki bano oba baava Maliri oba baava Nakasongolo oba wa bagenda luvannyuma nga bali bakoze eki bagenze dda okugjako omukyalo omukadde gwe balekemulako $1
owulidde nibo bo baali bagenze nga n'omufu waabwe kamanda ekyo kyo nakugamba nti Isirayiri bwe luba lutalo kamanda yasookayo ate bwe luggwa era kamanda yasembayo okulaba abaana bakekezeza batya ennyago kiki era n'omukulu oyo ekyamukubya bagamba nti waliwo omuserikale ndowooza yali yeekwesa awantu kakati ono bw'ajjanga agenda yeegiraagira oliko kumulabira ki ekyamutema kuuni naye era baalwana ekyamutema kuuni lulimi ki olwo lubeera Luswayiri naye mulinde kitegeeza mujja kulusoma mpola mpola anti mutema kuuni kugamba omutemi w'oluku abeera naki abeera n'ekijambiya kiba kyamaanyi nnyo oyinza okuvvuunula bwotyo oba mu ngeri endala kakati Amini agenda okujja wano ng'ekintu bamuliddemu olugaayo kakati awo ebyaddirira mu mbeera zaabwe ez'omunda ffe tetwakola ki twogera ku lunaku olwa 4 Julayi 1976 oba zaali nnya oba zaali ki kati ffe nga bannakyalo temwabitegeera ate kwegamba nti n'ebyalo ebyebbalibbali abantu tebakola ki kubanga naye kennyini akubuulira bino twali mu kisaawe nga tusamba mupiira waliwo mukwano gwange nimubuuza yidi ennyonyi biri bitya olidde omwami we baamuyitanga Lubega yali abeera kawempaawo naga nti ennyonyi baakoze eki bagitutte ennyonyi bagitutte ekirobya ffe nga tudda ku ndiba yaffe nga tukola ki nga mwesa mpiki za mpiira nga twesa katya kakati tuba tuli ku ssomero enkeera ng'abazungu batandika okwewaana ku BBC nga batugamba nti mu Kalitunsi twalina akabira kaali awo bakayita waddagi owulidde nti waliwo muki omukazi gwe bookerezaawo kati abamu nga batugamba nti weyayinza okuba nga yasigadde ku Bayisirayiri yali omulwadde kakati nga tudduka era omukyalo oyo twamusanga akola ki dollar block twamusanga ateta owulidde kakati bwe tumala okuliisa amaaso nga tuvaayo naye ate waayita akaseera katono abamagye ne bajjawo ebisigala bye kati awo tetumanyi oba babitwalawa kakati ffe ebyo ne tubivaako owulidde era ndowooza lyeggulire litwalina mu 76. Tugende ku nsonga eno mu bulumbaganyi obwo Abapalestine baafiirwa abaabwe 7 ate eggwanga lya Uganda ne lifiirwa abajaasa 5 ate lwaki Uganda eriyingira mu lutalo lutali lwayo anti kakati abantu bajja n'abaali ku kisaawe baalaba bulabi nnyonyi ng'erungi n'ogutangaala era nakugamba nti incidences ziri 2 omuntu atalabanga ku sabasaba ogubundu ogwo ogwakola mu lutalo lw'78 n'ataafuna mukisa kubanga abazungu bwe mutero kikola atalaba ku lunaku olwo Bayisirayiri lwe baalumba nti bw'omujaasa atalabanga ku incidences ezo 2 talina kye yali alabye muki talina kye yali alabye mu magye nabo beekanga bwekanzi oba gwajjanga kibunoomu ng'ekintu kyakana okusinga ettaala eyo era bagamba nti ennyonyi emu yasigala mu bbanga abamu bagamba oba yasiba oba yali yeetooloola bwetooloozi kakati eno endala nekka wansi omwali obunankani obwo omwali bujipu abasajja baliko bakola ki kwe bagiranga ate nga bumanyi obukugu bwabwe naki kati batandika ndoza okumamirira amasasi buli wamu n'ebyokulwanyisa ebyaliwo twala tugende byonna ne bakola ki ne babikubakuba ne bisiriira kakati abajaasa kugamagirira bumanyi nti ekintu ennwana ey'okuzinduukirizibwa nzibu nnyo kubanga ate kino Isirayiri yakikozesa obukugu bwa njawulo nnyo kubanga ne baganda baabwe Abamerika baababuuzanga ne babagamba tuwulira eddoboozi ly'Omuyudaaya kuyikweta mukolayo ki babawuliranga bweri babawuliranga ng'eno bali eno beewuunaganya enswagiro nga mu Amerika babawulira ne bagamba mukolayo ki mukola ki kuyikweta Amerika erina obusobozi obuwulira lwaki yali tesobola kiwulira yikyogera kubalina base e Kenya
netali nakani netali base Kenya nibo ebyuma byabwe bya empulizo zaabwe byali biroba zaali ziroba ne bategera nti abo ba Mossad abo kati bano ne babagamba nti waliwo mission 90 minutes ati Entebbe dakika 9 kiira bwe bamala ne batikka ebyabwe nduza ne bagenda bawa Kenya akasiimo kaabwe ne bamalamu omusolo bone mission nebange koze eki ebange wende katonyo nga tunaba kweyongera twogere ku Mossad kuba kimanyi eteka okubanga yali wakati mu nteekateeka za bino byonna amaanyi gayo n'obukugu bwayo kubanga ekyo kitongole ekikeesa ekya Isirayiri ekyo kitegeddwa okubanga kyekyabala obukugu bwa Mossad eyo mu biseera bwali butya mu nsi kakati ekintu ekitategeerekeka Amerika Isirayiri abamu bagamba nti Amerika kumpi efugibwa ba Isirayiri abalala bagamba nti Isirayiri efugibalira Amerika Amerika yewagira Abayisirayiri kakati biri awo mukyanganyiko ki mukyanganyiko maalum kakati Mossad kwegamba kintabuli maalum kitegeeza kintabuli ekyo kyanditegeezezza oba kintu special kuba kikosi maalum kikosi special ekyenjawulo kyekyali ekyayita ojjoko kikosi maalum kikosi ekyenjawulo kakati nti Mossad kyekitongole kyagundi Isirayiri ekikesi Amerika ina CIA yalina ne FBI ketira ku butaka ebimeka ebibiri naye nga tetumanya balinamu muli era abantu baabwe kubanga kati ensi ezo Amerika zewa intelligence information Amerika teka mu Bungereza, Russia Faransa, Germany balina engeri gye bakola ki gye bawanyisiganyaamu intelligence information kituufu era kati ojja kugenda mu Russia olabe nti obuyivu mu byekikesi mulimu Abayisirayiri bangi ayiza babatwalayo ng'amateeku abawambe obulidde ne babeereyo ne babatendeka ne bw'otagenda wala nnyo waliwo wano mbega wa Amerika yali yeefudde ekirala mu Russia bamuyita Edward Snowden baakwata oli ate bamutwala eri ne bamukyusa kuba bali abasajja balina obusobozi obukukyusa n'obakolera bulungi ate engeri ebyafaayo bwebiri kuba mbega bangi abazze basindikibwa mu mawanga okukolayo obwambega ne bakyusibwa ate tekiringa wano wolaba nti oyinza okulaba kati oyinza okugenda eruzira eyo ekaddiiddeyo ebisajja ebyali bitendekeddwa Abayisirayiri obwambega n'amagye otyo nosanga abasajja batendekerwa mu Iraq sente ya wa musolo nga biri ku mwenge byenywera babakwata babasiba bali ebyo baseruzira naye bali kye batakula naye waliwo bemmanyi ne wano eno beeyita bambega addira akamundu n'akateeka wano nadda ku mwenge n'abagamba nze gwe mulaba ndi mbega nga n'abantu bakimanyi ate oyo mbega abambega kikwambega bali bayaye bennyini era mbega bwe bamumanyira nti mbega oyo ataba mbega bakasasira abomba bubombi ne wani waffe basangawo bali awo boogera ebigambo bingi bali wasted bangi wano bali awo bamala biseera bali mukomera awo babawamba matekwa ninga batwala sente y'omusolo nyingi okutendekebwa ethanda hasti osanga abasajja baali baparatrooper ababuusa ennyonyi ababazibu okutuusa kati emyaka lwe gigenze gibakendeerako kuba kati bukya batwala Amini emyaka gisusse muki gisusse mwana naye nga go gali amawanga waakiri babasindika kuno ng'abazimbi ne bajja bakolera kuno ekipakasi owulidde esi bino betugenda fe okuba ekyo nga tewali kyetujje waakiri bajja kuno ne bakolako ekipakasi naye nga bazze kwetegereza era ne bajja kuno ng'abasibe naye ne babaleeta kuno ne bakola kuno ekipakasi yo gavumenti tefiirwa era bwe bamala ne baddayo tekibanga nekino ekiri e Rwanda bwe kifaanana kubanga Bungereza kati eddira abasibe abanoonya asayiramu abanoonya obudamu kati ebasindika Rwanda kati ne Rwanda nayo kyebakola kizibu nnyo kati batandise okuba enduula ab'Ebungereza ndowooza tujjeyo bajje kubanga betusindika be batta kati ndowooza Kagame ono olwokubanga mukugu nnyo mu bya intelligence bali ku mugezi basokoola ebintu ebyo bwe bityo bikola ki bwe bifaanana so tubali twogera ku Mossad nti yabala olutalo luno okumala ekiseera yalubala ate
nerukuma nga lwakyama kubanga wadde baali Nairobi tetwasobola kulumanya. Oyogera ku Toko nti yaliyo ate nga ali musajja wa Amini Nairobi. Toko oyo yali agenze mu kitongole kya Uganda Airlines. Owulidde nga wano ndowooza era wazeewo ebintu omanyi erudda awo East African Community wekyakankukira netuuka okukola netuuka okukola ki n'okutuusa olwaliro tebatubuuliranga nsonga ntuufu yasasisa East African Community. Ezo zaaliwo owulidde zaali nyingi kakati ebyo zaali nyingi okutandikira ku Obote mu 6 bwe yagamba nti sente akoze yaffe ajja avudde mu East African currency naye wano yenkaaga mu 7 eyo 7 awo kwa Amini waliwo ekyaliwo ekitayogerwa mu bwesimbu. Owulidde kakati ne munaffe oyo Brigadier Gad Wilson Toko Mungu amusaasire teyakola ki tiyasobola kutubbirako ekyanyiza nnyo mutaka era kakandoozi ekyaddirira awo tekyagenda bulungi naye ku nkomerero yakikungulamu kubanga y'omu ku ba vice president kyonna kyekiri naye nga y'omu ku baali babadde vice president ba Uganda ate nga yali muyivu nnyo mu by'okubonga ki ennyonyi abo baguweddeko Gad Wilson Toko abo kuba nze nina taata wange yaliko essoloti eyo nga naye agenze ku by'ennyonyi ebyo naye yamumpaako ebintu bingi nnyo nti ki ate bagambye nti hisitole yenna omusansula n'omumalayo emu byakyama naawe obaamu byewokola ki byewerekera bw'oliwulira alimba n'omugamba nti awo okoze eki awo olimbye awo toyogedde bwoti otyo mu biseera by'e Kenya waliyo Kenyatta bakoze obulumbaganyi ku Uganda Amini kikyazzaako ku muliraano kati ebintu by'e Kenya nga ffe bannakyalo kubanga gaali mawulire nakikugamba Amini n'agamba nti munyiivu olw'engeri abazungu gye badimaketingamu gye basalaasala Uganda. Owulidde Uganda yali ekoma mayiro 2 okutuuka e Nairobi. Mayiro 2 okutuuka e Nairobi nga Uganda weekoma kati n'agamba nti ebugwanjuba ennyanja eyo Mutanzige Albert yandibanga yali ya Congo eddeyo. Owulidde kakati nene engulu eno n'agamba nti ekitundu ekimu kirabika kyali kya Sudaani. Owulidde naye ne Tanzania eno abanankani bano ab'ebukoba bayinza okuba nga baali baaki Bannayuganda. Kakati awo kyekyatabula naye balabika baali kuba ne Pombe Magufuli ye mwana wa wano kirabika. Kakati ebukoba n'ebyensalo bwe biba bamuzaalawo kumpi kubanga ab'ebukoba nabo balinga aboogera Oluganda Osibotayike Kalembe wabonaki be bannaffe aba baki betuyita abaziba ababubina era nze nejjajja abubina obunene abo abaziba abo akubireko ekyama nze nejjajjange azaala taata niye yava sayidi ki eyebuziba kuba jjajja musajja yali mutunzi wa kyalaani Tanzania kati abadda n'asanga omuwala jjana era bo bali bawala jjana dda n'amuteeka ku kalavaani ne bajjera n'amuzaalamu abalenzi aba babiri beddu kakati ate n'anoba n'agenda ne mu nte nayo n'azaalayo. Owulidde be baziba abakerewe kakati Amini be yali ayogerako naye kati bano ab'e Kenya bo ne bakitwala bulala nnyo era Kenyatta yagamba nti Uganda tejja kutwala wadde n'akajiiko akajiiko ak'ettaka naye ng'ebakugalula baali bajja kugikola ki baali bajja giragirako Uganda yali y'amaanyi mu region ate nga wano wansi nkambwe yali ki twalina tanka ate nga Kenya era obuzibu bwayo nti bukyeva mu mawumawu abantu baayo tebabadde nnyo mu field naye kati tetumanyi
oba olutalo naye ebiseera ebyo taata wange yalinnye Busia era tetwamalanga wiiki nga takoze eki ekintu twandibadde tukitegeera naye olutalo olwo simanyi obanga ddala lwakola ki lwaliyo. Nayogerako ne Reverend Captain Isaac Bakka kyemanyi omumanyi bulungi nanyumiza nangamba mbu Amini bwe yakomawo yasongola ngaera bw'ogambye nazikubira nakasongola neggulu mbuzigobe omanyi Amini naye yalina ebizibu bye ndowooza tolerance obugumiikiriza bwamubula mu bintu ebimu mbuzigobeko nezigenda paka Nairobi nizoka zebongera mu bbanga bwe zidda bwe zikola mbu Nairobi eyo ebirawuli by'amakalya ne bisooka biyiika byonna kakati mbu Kenyatta n'agaba bannange lwaki temutuleka ye kati mukwano gwange Kapiteni Bakka bwaba yakikugamba kubanga ate yaliyo n'ente yali muki yali mu force ye yali mujasi lwakuba nti yali Reverend mu kitongole kya byaddiini naye ekyo bwaba yakikugamba kubanga ate nezo ennyonyi zimmigi ne lwe zajja wano lwe zaasooka migi 17 Kerere yali mu nsi neyo gye zaayita eyo ebbalibbali abantu bakyakola ki bakyakaaba kubanga wano batugamba nti n'abakazi embuto zaabuukamu ebirawuli byakibya yetwogere ki wano mu kuziika omugenzi Kaggwa yajja ennyumba ne zitukka amabaati kano lwakugamba nti wakiraba ndowooza wane mukono zaleeta omulambo okusituka obusitusi okuvaawo n'okugwa ennyumba zaakukaka amabaati n'ebiki so kitegeeza nti ebyo byafaayo bituufu byogerwa ddala kakati bwe ziba nti zaagenda ne zeebongera Nairobi kakati okwo kwalinga kugiraagira naye kyendowooza oyinza okikkiriza oyinza obutakikiriza awo sirowooza nti Abayisirayiri taddata yaabwe baali bakoze ekyo oba baali bagisibye nga bwe baava wano baayita buyise ne bagenda oba baayimirirawokko awo ate kyandibadde ki baali bamaze okuyingira amazzi kyandibadde kirala kati tuwumbewumbe emboozi eyo naye n'ey'obulumbaganya biki byolaba special events ezaaliwo n'ebyaddirira era kyakosa kita Uganda anti kakati ekyo kyajja nekikola ki nekiyita kyajja nekiyita netuddayo mu mbeera zaffe eza bulijjo mpozi ate awo wetuvunukira netujja mu 7 omwo netufunamu ekyokutemulwa kw'abakadde baffe Archbishop omwami Erinaayo Oryema ne munaabwe Obosi Ofumbi kumpi yali vice president minister of defense kumpi yali vice president kubanga Obote Amini Erinaayo Oryema yali wa police n'ebiseera yali minister wa lands kwegamba ng'agenda bamufa ebyaffe yamujja mu poliisi ku gavumenti y'Obote Erinaayo Oryema bakola bonna batugamba nti bakola bonna waliwo okukwatagana n'okujja ku gavumenti ye anti mu kujjako gavumenti y'Obote naye Oryema oyo ne bamunyiigira bingi nti yali mu kyoli olira ate ono munnaabwe omulala yali muki yali Muteeso yali Mudaama Mudaama weno mu Eastern Oboth Ofumbi naye ate ku nkomerero nti ate Amini yatandika obba suspectinga okwagala okuwamba gavumenti n'agamba bagira be baweereze Tanzania amawulire omanyi Amini baamutegaawo obukodyo nga bamuwadde Tanzania ewadde bano abayeekera radio zino baasi ezajjanga kuno ne zireeta abantu ne zitwala kati wayitanga olunaku lumu eggula Amini twakulabye ng'onaaba twakulabye ng'ogenda egindi biki ebyo kakati ng'omwambega bwo buyitiridde n'afuuka confused kakati n'abeera confused bwe yateekako intolerance obutagumiikiriza okukakananga ne bakadde baffe abo bajjona ne lumu battiddwa mu 7 naye nti singa yasibamu oba oliawo yandibadde n'amanya nti bano banzanya bubaddi yandiwangaddeko yandiwangaddeko kubanga bali bawandikanga mabaluwa munaye kalondoozi bulabula tukwebaza olw'okujja wano ebyekisiru ne banaye era obuyekera bugenda bukyuka mu buli mulembe kati bano bwe bajjanga nga bakunguza kaki kalondoozi mwamusanganga munnamanve
oba mu bugaggagga obwakolanga ki Obwabanga obutalabikira ddala. Kale tuwumbewumbe mu ddakiika zino ebbiri tujja kutandikira awo omulundi omulala twogere kubanga 7 incidents zaawonawo zaali nzibu nnyo. Oboth Ofumbi yattibwa, oyo yali kumpi vice president kubanga oyo wattibwa oluvannyuma wetufunira Mustafa Adirisi 7 paka 7. Oboth Ofumbi erinayo olyema gattako ne Janani Lumu. Tunaavaawo otujja okugendera ate wali mu abasajja abo abakikosi malumu UNRF okujja okuwamba Idi Amin kakati ekintu kyonna nga tubumbawumba Amin tiyasanga kadde kalungi wano mu ntandikwa kubanga Bungereza yasooka okutongoza gavumenti ye ne kasita yagoba abayindi n'agoba abayisirayiri n'akola ki ensi neekola ki neetabuka ensi neemukyawa era bino byonna ne bitandika okutuusa era ku nkomerero lwe bamupangira awulidde kubanga gamajja agamukuba mu 7-8 tuyinza gamba nti baali bano ba UNLA oba ba Tanzania abantu baali bangi mwalimu omukyaŋŋanyiko ate naye ku nkomerero olutalo n'aluduumira bubi awulidde yalubala bubi era okukakana nga bakoze basindiikiriza ekinene kya ekinene kyawanga bwe bityo ate olwo entalo nga bwozimanyi olutalo si kyo kintu kyokola otandika nga olwonolooza nti kati nga bulaba ekiri e Ukraine mukulu yalowooza agenda kukuba okubi atule ng'enkoko bwetula ku baana baayo awulidde nakati bakyatojjera igi bali bakyatojjera naye nga olwo ate lwagenda kwonoona bwonoonyi ng'era bana Batanzania bwe baali bazze nti katukubeko tukome Masaka bo baali bamanyi nti ajja kubazzaayo naye katumunuubuleko wano e Masaka addemu azimbe buto ne bagenda okulaba nga ekintu kibakutte kikwatika n'abasabula ne bamusabula siibulayo abo boosiibudde tugende nsinga kwagala bannaffe abakyabaddewo kubanga ffe bino byetwogera tetubisaafinga byabwe twabirabako si bya Wikipedia twabiwuliranga rediyo yalinga emu olidde abantu twalinga omuntu omu naye abakyaliwo alhamdulillah Mukama Katonda akole ki abawe birungi ire tumusabe ayonge tubeeko n'ebirala byetukola byetulinyumiza abaliddawo inshallah bane nga tumaliriza ntekeratekera akayimba ka mutuule muwaya ne inidi ako kafundikire programu njagala okubebaza Jatindi yabadde ku kamera omutesiteso omukulu Jackson Kisubi ate muwaya yabadde mu control room ne inidi ate n'abalala bonna njagala okubebaza musule bulungi nze Kalondoozi Semba Joy Alfred Mutuule ate tuteese nammwe munawaayo ebirowoozo kano kati abaga tuli mu kusoberwa endwadde kati nga ziwanisa amatanga abalala tebazuukuka bwe beebaka ekiro bukya bakaze laba ebizibu bwe bikubya abantu endwadde kwe kuyitaawo ne zinyweza obulwadde bwa puresha butumalawo nga tetumanyi kitulya tuli bubi mukeberwe bataata temutuleka mufa tuli bato nga bagamba talwadde bw'ogattako kansa kiri kitya mu bato n'abakulu yeegiriisa kino kitalo kubalaba berusse nkumuliitu nga naye lukyayera gano gakompola